Lqayim, yimiriza ekyenyi kyo na wenna wenna oyimirire otereere ku ddiini eno engolokofu ey'Obusiraamu, min qabli an yatiya yaumun, nga sirunnaba kutuukako olunaku, la maradda lahu min Allah, olugetagenda kubeera nga waliwo asobola okuluzzaayo nga Allah asazeewo lubeere nga lujja. Allah subhanahu wataala bw'aliba asazeewo olunaku olw'okutuuka, tewaligenda kubeera waaluyimirira mu maaso wadde okulukuba ku mukono obutajja. Allah subhanahu wataala agamba nti olunaku olwo lwali kusanze nga watereera dda ku ddiini eno engolokofu. Yaumaidhin yasaddaun, olunaku olwo bwe lulubeera nga luyingiddewo abantu bagenda kwawukana. Omwana aliyawukana ne muzadde we, omufumbo alyawukana ne munne, n'ab'emikwano bagenda kwawukana, okuggyako abo abalibeera nga baali kimu mu kutya Allah subhanahu wataala. Abo be bagenda okubeera nga bali kimu. Naye bwe balibeera nga abantu baali banjawulo mu nkola y'emirimu gyabwe, abakkiriza baligenda mu jjana, abatali bakkiriza ne bagenda awali ebibonerezo bya Allah subhanahu wataala. Man kafara faalayhi kufruh waman amila salihan falianfusihim yamhadun. Man kafara, omuntu bw'abanga ku nsi yeeyisizza ekikafiiri, fa alaihi kufuruhu, agenda kuvunaanyizibwa obukafiiri bwe, era omwoyo gw'aliba agutadde awali ebibonerezo ebiriraga obukafiiri bwe. Waman amila salihan, omuntu bw'alibeera ku nsi kuno nga yeeyisa bulungi, akola emirimu Allah gy'ayagala emirungi, fali anfusihim yamhadun, abo babeera nga bateekerateekera emyoyo gyabwe obulungi mu maaso ga Allah subhanahu wataala. Ate abo abeeyisa obubi babeera nga bateekerateekera emyoyo gyabwe ebibonerezo, abeeyisa obulungi ne babeera nga beetegekedde eri emyoyo gyabwe ebyo ebirungi Allah subhanahu wataala byatulaganyisa mu jjana. Liyajziya alladhina amanu wa amilu ssalihati min fadlih innahu la yuhibbu lkafirin. Liyajziya alladhina amanu wa amilu ssalihati min fadlih, Allah mweteefuteefu okusasula abaali abakkiriza ku nsi kuno ne bakola emirimu emirungi, mweteefuteefu okubasasula ebirungi bye bye yabateekerateekera mu jjana. Innahu, mazima Allah, la yuhibbu lkafirin, tayagalangako bakafiiri n'akamu n'akeddagala, abo abalabika nti nno tebakkaanya na mateeka ge ge yasalawo okubeera nga ge gafuga ensi eno. Wamin ayatihi an yursila arriyaha mubashiratin waliyudhiqakum min rahmatihi walitajriya alfulku biamrihi walitabtaguu min fadlihi walaallakum tashkurun. Wamin ayatihi, mu bimu ku biraga obuyinza bwa Allah, obubonero obukulu obutulaga amaanyi ga Allah subhanahu wataala n'okulumirwa kwe eri abantu, an yurusila riyaha, Allah asindika empewo, mubashirati, ne zijja n'amawulire amalungi eri abantu kuno ku nsi. Allah subhanahu wataala nga bw'atugamba nti empewo ezo ze zivuga ebire ebireeta amazzi, abantu ne bajaganya n'okubeera nti bagenda okulya ebibala n'ebisolo byabwe bigenda kweyagala, bagenda okubeera nga banywa amazzi, ettaka lyabwe ligimuke, babeere nga beeyagala n'ebyo bye balimye. Waliyudhiqahum min rahmatihi, Allah agamba embuyaga bwe baziraba nga zireese ebire, Allah aba agenda okubakombyako ku nkuba erimu okusaasira kwe, ebimera bibeere nga bitiba, Allah subhanahu wataala abeere nga aliisa ensolo zaabwe. Walitajiriya alfulku biamreh, era gabeere nga amaato gaseeyeeya ku mazzi, nga gaseeyeeya nga Allah subhanahu wataala gaseeyeeyesa n'empewo eyo, ng'abantu b'edda beeyambisanga empewo mu kubeera nga batambula ku mazzi nga ze zitwala amaato gaabwe. Walitabtagu min fadleh, era babeere ng'abantu beeyambisa empewo ezo okutambulira ku nnyanja basobole okutuuka ku birungi bya Allah, ebyo bye yateeka eyo ku lukalu ku mbalama n'ebyo bye yateeka eyo ku bizinga mu mazzi. Walaallakum tashkurun, ng'era asuubira nti bwe banaaba bamaze okufuna ebirungi Allah bye yabateekera muno mu nsi, bajja kwebaza ebyo Allah subhanahu wataala by'anaaba abawadde. Walaqad arsalna min qablika rusulan ila qawmihim fajaauhum bilbayinat. بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا twatuma dda nga situnnaba kuleeta ggwe Nabbi Muhammadi ababaka abaakusooka ila qawmihim ne bajja eri abantu baabwe fajaa'uuhum bilbayinaati baabajjiranga n'obujulizi obulagira ddala nti bavudde eri Allah fantaqamna min alladhina ajramu naye twabonerezanga abo abaabeeyisanga mu ngeri y'okumenya amateeka abaali aboononefu ne batagoberera biragiro bya Allah ebiyise ku babaka Allah basindise gye bali twabeesasuzanga obujeemu bwabwe naffe ne tubeera nga tubeesasuzaamu bibonerezo wa kaana haqqan alaina nasru lmuminin ng'ate kyali kitukakatako butereevu okubeera nga tuwanguza ne tutaasa abo abakkiriza bo ne babeera nga bajja kuwona ebibonerezo ebyatuukanga ku bantu abajeemu. Allahu alladhi yursilu rriyaha fatuthiru sahaba fayabsutuhu fi ssamaa'i kayfa yashaa'u wa yaj'aluhu kisafa fatara alwadqa yakhruju min khilalihi فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. الله الذي الله yoyo yurusilu riyaha asindika empewo muno mu bbanga nazibeera nga muno zibeera zitaayaaya fatusiiru sahaba ne zibeera nga zivuga ebire empewo ezo ze zikola omulimu gw'okutambuza ebire fayabsutuhu ebire ebyo ne zibeera nga zibeera zibyanjuluza ne zibyaliira mu bbanga awo buli kire ne bakiteekawo ekifiitinga obulungi ne babeera nga bakyaliiridde bulungi ng'empewo ze zikoze omulimu ogwo fissama mu bbanga awo kaifa yasha Allah nga bw'aba ayagadde buli kire kibeere nga kiri mu kifo kyakyo nga gwe bw'oyinza okwaliira emikeeka nga buli gumu oguteekawo gufiitinga mu ssaawa y'okubeera ng'olina omukolo gwo wayajaluhu kisafan essaawa etuuka Allah n'afuula ebiro ebyo ng'abigasse wamu ne bifuuka ekitole kimu ekifi kimu ekyekutte ekiddugavu ekirimu amazzi fatara alwadqa essaawa etuuka n'olaba nga enkuba yakhruju min khilalihi efuluma mu mpataanya z'ebiro ebyo ebiba byekutumya awamu fa idha asaba bihi man yasha min ibadihi ogenda okulaba nga Allah atonnyesezza enkuba eyo ku baddu be baba asazeewo ebeere ng'etonnyera babeere nga bagifuna enkuba eyo ennungi egenda okumeza ebimera byabwe idha hum yastabshiruuna era ogenda okulaba nga Allah bagiwadde basiimye okugiwa nga bajaganya nga balina essanyu ery'ekika ekya waggulu kubanga bafunye amazzi agagenda okubeera nga gabawa amata ebisolo byabwe bifunye amazzi ag'okunywa n'emiddo n'abantu ne bafuna ebyokulya. Wa in kanu min qabli an yunazzala alayhim min qablihi lamublisin. Wa in kanu min qablu newankubadde olubereberye ng'enkuba bw'ebadde tennatonnya an yunazzala alayhim min qablihi nga Allah tannaba kubeera ng'agibaleetera enkuba eyo nga tebannagifuna lamublisina abantu babeera baweddemu essuubi ly'okubeera nti bajja kufuna emmere baba baweddemu essuubi ly'okubeera nti tebakyafuna mata baba baweddemu essuubi ly'okubeera nti ebintu byabwe tebikyajja kussa bulungi naye Allah subhanahu wa ta'ala bw'agitonyesereza baba ayagadde ogenda okulaba nga babiibya nga basanyufu kubanga baba essuubi libazzeemu erigenda okubeera nga bafuna obulamu obupya. Fanzur ila athari rahmatillah kayfa yuhyi al-arda ba'da mawtiha inna dhalika lamuhyi al-mawta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Fanzur tunulabe ila athari rahmatillahi eri obuwuufu bw'okusaasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala engeri gy'asaasira ebitonde bye biri ku nsi kuno abantu n'ebirala kaifa yuhyi al-arda ba'da mawtiha butya Katonda mu kusaasira kwe bw'azuukiza ensi eno oluvannyuma lw'okubeera nti ebadde efudde omusana inna dhalika lamuhyi al-mawta mazima oyo akola ekyo eky'okuzuukiza emiddo egibadde gifudde omusana yajja okusobola okuzuukiza abafu wahuwa ala kulli shay'in qadir kubanga ku buli kintu kyonna kirinako amaanyi n'obuyinza era asobola. Walain arsalna rihan fara'awhu musfarran lawallu min ba'dihi yakfurun. Walain arsalna rihan, singa tuba tusindise kikuŋŋunta, fara'awhu, ne balaba ebibala byabwe ebibadde bitiba nga byonna kikuŋŋunta bizinzezinza bimenyemenye, musfarran, bitandise n'okufuuka kyenvu biwotokedde ddala, ladallu min ba'dihi yakfurun, balisiibye olunaku olwo lwonna ekikuŋŋunta lweyonoonye ebyabwe oluvannyuma lwa kubeera nti baalina essanyu emabega eri nga bikyajaganya ebimera byabwe. Kaakati ate Allah bw'aba aleese ekikuŋŋunta ogenda okubalaba oluvannyuma lw'essanyu n'okubeera nga babadde bacacanca, yakfuruuna, ogenda okulaba nga ate beekyusiriza Allah, batandise okubeera nga bakoonagana naye mu mbeera ze nga bw'aba abayisizza mu ngeri ya kibuyaga okwonoona ebimera byabwe. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. فإنك لا تسمع الموتى, mazima ggwe Nabbi Muhammadi tojja kusobola kuwuliza bantu baafa, ebigambo by'abafu tebajja kusobola kubiwulira. Wala tusmi'u summa ddu'a, tojja kusobola okukowoolako kubeera ng'okuwuliza abantu bakiggala abatalina matu. Idha wallaw mudbirin, naddala singa obalaba nga batandise okusituka wooli nga bakulaga ebikugunyu byabwe, nga bakulaga emigongo gyabwe, nga batambula nga bagenda, ng'ate ggwe oli mu kusomesa abantu abo amatu gaggala era emyoyo mifu, tojja kusobola kubeera ng'obaggula amatu gaabwe wadde emitima gyabwe egyafa okubeera nga osobola okugiteeka mu da'wa eyo gy'obeera ng'osomesa abantu abalina amatu agawulira, gy'obeera ng'osomesa abalina emitima emiramu. Bano bw'oba osomesa ne babeera nga basituka, ne babeera nga bakulaga enkoona zaabwe ne batambula ne bagenda, abo baafa, tojja kusobola kubawuliza da'wa gy'oliko. Wama anta bihadi al-umyi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu biayatina fahum muslimun. Wama anta bihadi al-umyi an dalalatihim, tojja kusobola kuwa buluŋŋamu kuluŋŋamya bantu bazibi b'amaaso, tojja kusobola kubeera ng'obaluŋŋamye ku kkubo ettuufu okubajja mu bubuze bwabwe. In tusmi'u illa man yu'min bi ayatina, tojja kusobola kuwuliza okuggyako abo bokka abali tayali okukkiriza amateeka gaffe, fahum muslimun, ne babeera nga beewaddeyo okugyemulukukira amateeka ga Allah. Abo abeewaddeyo nga beeteefuteefu mu mitima gyabwe okuwuliriza amateeka ga Allah kikyayagala, abo be bali tayali okukyusa era be bajja okuganyulwa mu ebyo by'ogenda okusomesa. Allahu alladhi khalaqakum min da'f thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-'alimul qadir. Allahu alladhi khalaqakum, Allah subhanahu wa ta'ala abagamba okumusinza, tabagamba nga ajja mu bbanga wabula alina ensonga lwaki abalemerako, n'abagamba munsinze nga ndi nzekka nga temungasseeko kintu kirala olw'okubeera nti nze. Walladhi khalaqakum, yo ye yabatonda, y'ensonga lwaki ayo abateekako amateeka ng'abantu, min da'fin, ng'abajja mu bunafu obw'obuteesobola nga mukyali babbebi, thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa, oluvannyuma lw'okubeera nga mwali banafu abatalina kye musobola kwekolera, Allah subhanahu wa ta'ala n'abakuza n'abatuusa mu myaka gy'ekivubuka egirimu amaanyi amayitirivu. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fa wa shayba, Allah oluvannyuma lw'okubeera nti abajjuludde mu maanyi ag'amaanyi ate abatuusa mu kiseera eky'obunafu n'ekiseera ky'okumera envi, ne muddayo ne mubeera nga temukyalina maanyi. Yakhluqu ma yasha, Allah atonda nga bw'aba ayagadde ky'aba ayagadde. Wa huwa al-alimu, Allah yasinga okumanya mu byonna by'akola, teyeetaaga kubaako kyabuulirwa. Al-Qadir, Allah subhanahu wa ta'ala alina obusobozi ku buli nsonga. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. ويوم تقوم الساعة jjukira olunaku lw'ekiyama ng'essaawa eyimiriddewo. Yuqsimu almujrimuuna, bagenda kulayira abo abaali ku nsi kuno nga boonoonye. Ma labithu ghayra saatin, nti ku nsi kuno bw'ogatta ebbanga lye baamalako n'entaana gye baamala ne mu ntaana zaabwe, bagenda kulayira mu maaso ga Allah nti tebaamalamu bbanga ddene okuggyako akaseera kaali katono nnyo. Kadhalika kaanu yufakuun, bwe batyo bwe baalinga abakyuka ku mazima nga tebasobola kwogera mazima na kugalaba, so ng'ate baamalako ebbanga eriwera. Naye kati bayimiridde mu maaso ga Allah nga balayira n'okulayira nti ku nsi baamalako akaseera mpaka faanana kaali katono nnyo. Allah agambye nti abantu abo tebeesigwa mu bigambo byabwe, bawuguka nnyo, na bwe kityo era bagenda kuwuguka ku ekyo ekituufu kye bamanyi nti baawangaala ebbanga eddene, bakiwugukeko babeere nga badda ku bulimba nti tebaamalayo bbanga okuggyako akaseera akatono. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. وقال الذين أوتوا العلم, bagenda kubagamba abo Allah subhanahu wa ta'ala be yawa okumanya, abaalina okumanya, wal imaana, era abo abaalina obukkiriza ku nsi kuno, abakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala, Allah n'abawa okutegeera n'okumanya. Bagenda kuddamu abantu abaali batalina kumanya, bagenda kuddamu abantu abaali batalina bukkiriza bumala ku nsi kuno, nga babagamba nti laqad labithtum fi kitabillah, mazima mwamala ku nsi ebbanga eryo Allah lye yabateera mu kitabo kye, erirabika nti lyali ggwanvu kubanga ekitabo ekyo kirimu kalonda wa buli kintu kyonna. Allah subhanahu wa ta'ala agenda kugamba, agenda kulagira abakkiriza babannyonnyole nti nno ebbanga lye baamala ku nsi ne lye baamala mu ntaana zaabwe lyali lyawandiikwa dda mu kitabo kya Allah, ekyo ekiyitibwa lawhi lmahfudh, ekyawandiikibwamu buli kalonda wa buli kintu ila yaumi lbaathi, okutuukira ddala ku lunaku lw'okuzuukira. Fahatha yaumu lbaathi, lwe luno nno olunaku lwe muliko olwaleero olw'okuzuukira, tuzuukidde wadde nga mmwe mwali temumanyi nti gye luli. Walakinnakum kuntum la ta'lamun, mwali temukimanyi ekyo nti walibeerayo olunaku lw'okuzuukira. Naye ffe abaalina obukkiriza n'okumanya baatuyigiriza bannabbi baffe, naffe ne tukkiriza, naffe ne tubategeeza nti ebbanga lye mwamalayo Allah yali yaliwandiika dda ku nsi, temulowooza nti mujja kumulimba. Yawandiika dda buli bbanga lya buli kintu kyonna lye lijja okumala okutuusa ku lunaku lw'enkomerero. Olunaku lw'okuzuukira lwe luno, wadde nga mmwe mwali temubifuddeeko era mwali temukimanyi nti gye luli. فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. فيومئذ olunaku olwo la yanfau alladhina zalamu, tikugenda kugasa abalyazaamaanya, ma'dharatuhum, okwetonda kwabwe bwe balibeera nga beetonze mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, wala hum yusta'tabuuna, tebagenda kukkirizibwa kwebeera nga bakola ekiraga nti nno beenenyeza. Tebagenda kuweebwa mukisa gwenenya mu maaso ga Allah ku budde obwo, kubanga si budde bwa kwenenya, ate tebagenda ne bwe balibeera beetonze, okwetonda kwabwe tekugenda kuwulirwa oba kubagasa. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل, mazima tukubidde abantu mu Qur'ani muno buli kika kya kifaananyi kyonna ekiyinza okubayamba okutegeera obukulu bwa Allah. Walakin walain jitahum biaya, naye abantu abo singa oba obaleeteddeyo ekyamagero kyonna oba obubonero bwonna obulaga obukulu bwa Allah, layaqulanna alladhina kafaru, bajja kuddamu abatakkiriza, in antum illa mubtilun, temuli mmwe abatubuulira ekituufu okuggyako muli abatulimba obulimbi, kyemuliko si kyekyamazima, wabula Allah subhanahu wa ta'ala go gaba atulaze gaba mazima, naye abatakkiriza nga bo balabwa Balabira ddala nti ebibannyonnyolwa bukyamu. Kadhalika yatba'u Allahu ala qulubi alladhina la ya'lamun. Fasbir inna wa'da Allahi haqq wa la yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Fasbir, beera ng'omugumiikiriza. Inna wa'da Allahi haqqun, mazima endagaano ya Allah ya mazima erina okubaawo. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun, tebagezangako okubeera nga bakuwugula, tebagezangako okubeera nga bakuwabya. Alladhina la yuqinun, abo abalabika nti tebakkiriza nti endagaano za Allah zijja kutuukirira, tebagezangako okukukyamya wadde okukuwugula wadde okukuterebula n'ova ku kukakasa Allah subhanahu wa ta'ala kyakugamba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ekitundu ekisembayo ku surati Rum bwe kityo nakyo bwe kirabise. Allahumma taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wanfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'na.